tuyita mu kkubo liri ekkubo gye liringanga gye lyali liggwerako natandika owuliranga natandika okulaba eri omuddo ogwayinganga mu kakubo kali akafunda bino bikoolakoola ng'ekikola kimu kikutonnyako nze lumu nabba ne bantonnyesaako ebidomola tebiruma tekanaawesha kujako nga ekidomola kye bakutonnyesezaako litama amaze kinyikamu ice obulumi obuli emagombe basobola okutonnyezaako ekidomola n'okkiriza n'obagamba bambi mukitonnyeze wano eno muliiso obulumi obuli emagombe tebugeraageranyizibwa ku bulumi bwa liiso ng'oyo akuta ekidomola kye n'akitonnyeza mu liiso lyo tebugeraageranyizibwa ku bwo kanaawe kati ng'ebikoola ebyatandika nga okunkoonangako kati nga ggwe woonagenda ebintu bino eno wentuuka nga ntandisa obibikulirwako kubikulirwako okwewala nze ne basanganya abakazi mu bikoola mu nsiko webasanganya abakazi mu bikoola we nagenda nga ntandisa okubikkulirwako nga mmaze okuva ne mumagombe ne basanganya abakazi mu nsiko nagambye nali mwenziru lungi era muwuliza mulungi owa Delistil Hope atukwagala nnyo yonna gy'osinzira okubanga ate otulaba abali ku Delistil Hope 2 ne Age Media gyemikutu gyaffe egy'enjawulo kwosobola okubanga ate otufunira kakati mu abalala ab'ebirooto n'okwolesebwa twabakoledde omukutu gwokka tosangayo bintu birala byonna tukunnyonnyola ensonga ez'enjawulo manyi kasita totegeera birooto by'oloota nga tobitegeera bulungi mulabe yali kukuba offside oba n'esizoni za Katonda zaali kuyitako kubanga Katonda ayogera nnyo okuyita mukuloota mu birooto n'okwolesebwa Yobo 3:14-18 however tukugamba omubuulizi 5:7 nti akugamba waati many dreams much words meaningless fear the Lord nti weewaawo tubikunnyonnyola nga wetaaga okubanga obiwulira naye bo byonna olina okubanga ogulumiza birooto ebyo olina okubanga otunulira Katonda yasobola okubanga ate abituukiriza oba okukuwonya egyo gyonna emitego gy'omulabe sitaani yeetaaga linki komenti ngaawo tinjagala linki oba osobola okubanga ate osindika meseji ku namba zaffe ez'essimu nesobola okubanga ate tukufunira linki Halisa Hotel mu kibuga Jinja olowooza wetuli wetutuusaako puroguramu itiraho ebintu byonna bijja kubanga ate bitambula bulungi nnyo mu studio tukomyewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri nga wetwakomekereza ekitundu kyaffe ekyasoose omukulu atandise okubanga ayagala kufuna ku busente atandika okubanga agenda mu basumba yeebuuzeeko banaye kiki counseling bintu lwaki biganye naye ng'amazima n'essente zennyini tezirabika mukulu awe twakomye tutandikira kakati wentuuka nga sente siziraba nentuuka ninga naye lwaki mpanika mangu okuva Katonda wange jjukira nkugambye nti waliwo omukwano gwange ye yali ayagala kuntwalako ku musawo nga mpuliranga eyali genzeeyo oba oliawo omukyalo n'akomewo ngoyagalaba nawulira nga ndwadde ekitenkanika kakati ninga naye nedda kansigale nga nesiga Katonda kubanga nali ntandise okunyikira nga mpulira njagala nnyo Katonda naye ekitufu Katonda tayogerangako nange nga tomuwulira nga simuwulira owulira biboozi bale Katonda yangambye weninga we nali mulabyeko ndowooza wali we nakola ki waddukira ku basiraamu nedda kubanga nze Katonda nali simufunangako mu ngeri gyonna yonna gyenyinza kugamba nti noba kino kyankoledde nga sibiraba omuzungu nga wagamba nti tofunangako godize kawunta kati n'ekirala nga siina kyenda nga nze sibiraba kuganga enjiri yaffe gye twatambulirangamu oba ku kyakyo oba wegitwali nga tugira Katonda akola ebyamagero mu bwangu katolaba kyosinzirako okugamba nti Katonda mulina naye nga mukama njagala mmanyigana abasajja bannimba naye era nga muli munze ngamba ne bana abasajja ne babeera nga bannimba nga Katonda taliiyo nalina obasesemya sente zange
Zimba wadi. Za counseling. Za counseling. Kati nienda ndiko kutambula, nangenda mbasumba. Chitufu nagenda kubasumba. Nagenda keka huku. Ntuwala asatu. Bakuja kasa? Nagapa kasize miaka. Ebanga. Nugafana nugatwala mulunakurumu. Mulunakurumu. Nengenda kukubiri. He? Nimpayo senti zangi. Ninunya nyo ningenda ko mukibuga abo buli kanisa muntu jaluuza ntu usubuge wali katunda gola becha magironga chikulukuta ngachikwa tukangala na mberege na tuka wo amazima gali nti safu na answer katinga kanzile chachi jina limfunye wa chiseyo ne musumba wayo na ye limusajja wa chama gero Pastor Julius sitya kumwogerako yali ayine ekyamagiro kibake kati ningenda ninzirayo nasanga wa mutwalo naza kwebiri oyajja kwebiri ko video yajja okuguza ekyamagiro ki okwogerako na yi counseling okogera nimusajja wa Katonda kati ato yoki waliyo wa rais yali atansina okungoba alright nanti buli wengenda mubuze ekibuzo kimu Mugamba njogera ku nje ni Katonda. Kati nga ngamba teka wensigo yo Gabjeri genda we sorting. Nenge ensigo yange. Teyagire kanga. Yesoka. Yesoke basa yebaso jireka o bajikuwera ku mulyango ngo yinga no jiteka mu sente. Otuko ina wo jiteka. No yo yongerayo. No jitekira dala u masa wali ekibochi nene chikapu. No gende wo mukuru. Ningende wo mukuru. Njogira naye kati we nalabanga ibibuzo byemubuza tebitegerekeka ngatanse naye nange nali ntanso kiyombera mu ngatanse ofuno mululu mukulaba Katonda ngo mululu gweyongedde kubanga nga buli kakodyo kebampa we ngakozi sate kakola bampa dry ne nyingira dry katono mfe nga siri mu kisa kya dry nga ogagera mu dry mukama agera na nyingira dry Nagendo tu kamuru na kuru musambu. Banyamba kuyambi ne bandisa. Wali ogenze. Nali ngenze kubanga n'omukono gwange nali sola kwekwatira mmere. Ne ate wawulira mukama. Sauli ya mukama sina nja uluji nalaba. Ati ninga nempulira nga mbikoye byokulya sente zange. Ninga kati. Mukama. Njagala weyogerereko nange. Hey. Nga mpulira nyingi do mukwano. Wabula mu byonna bye nakola. Mu byonna bye nakola byonna bye baakola nafunanga love nafunanga omukwano nga mpulira sikyasobola mu valuinga kwenkana mukazi wange bwe nali mujagala ennyo ekisa kyatu kwa mukazi nadde bali kama nasembera nga ndaba nga ndaba wembanga nyina mukama niwe kiba kyetagisa kyo mukazi agenda kudda kati natuuka ne mpulira amaanyi nga munze nga ganya nga mpulira ekisa ekyenjawulo nga mpulira okwagala okungi nga mpulira njagala nnyo Yesu akaseera kaatuuka ne mugamba mukama nda ninganga agudde ddalu mu bigundi byange limu nanansi gye napaka sizanga nga nafuna yaka akantu kange ninkerula nga nkala akafo munanansi nga njala we endagala nga nteekawo ku matundu baali galagamu ku matundu baali ge batuwadde bakama baffe twongereko ku matundu baali gaffe ninkala bulungi nnyo nga manina okanogera ebimuli ng'era abantu bo banda banga nyina mikwano gyange ku chachi we bali bajja munaku zino bajja abansu abanyamba okunsuza nga mvudde mwaka katundu bali okuntwala okunsuza banda bira dalango omulalu bala gundi waya zigenze nga balaba waya zange zigenze ngere kitufu buntu nulira nga zinzobera nga zali zigenze kubanga nali nyingidde mu kisiibo nga ngambye siliva mu kisiibo okujjako nga mukama ayogeddeko nange kati natuuka nga ennaku olwokutaano olwomukaaga n'olwessande ezo mba mu dry ennaku zino endala zino nga nsiba essaawa 12 mu lunaku ate nga nnyina ekyamira kye nazuula nga sisiiba nga nsiiba enjala nga nnumya omubiri gwange yesi kituufu naye ate nga nsiiba mu kusaba n'okunoonya mukama omugamba nti mukama nkulinzeeko nga wemba nfunyeyo kagapu akawummulamu katono nnyo nzira mu kafo kange ne mugamba nkulinze jangu wano ke kaseera katuufu okunsisinkana jangu oyogereko nange sisobola kulekwawo mukyala lwa ssente
gogabanga ugamanga gwe na nyiri feza ni zabu cyangwa we ko cyo yogirako nange umukazi yandika urwabwavu bandi yawo nga nga mukafoka ange nga twali kiba katonda nga taina ne kimu cyanyega nene akalakasa waluwe ndagenda na nitandika okusulira ddali ebweru nga nsulira ddala ebweru anti jukire bukalango novena eyolusirika musula ku seminti babagamba musule ku seminti mwebonereze mbiri jayo noona ebiki biki biki ngere kitufu nkimaye mbiri jangi jayo noona mwaka tubina kambi kole yagana teyalabika yagana okwogera ko nange ekigambo n'ekimu kakati netuuka ne ku chachi yaffe twalina okwebaza olwo covid bamutadde batadde kali ku chachi waliwo okwebaza omuzumba yakomya kumitwale ebiri omulaba oyo kati oyo gwengambe okukula bebe ebiri wa mu kibuga si ono weno mu kyalo oyo yali wa mu kibuga by the way era ekirala kyessalaba omukazi wange wamala okugenda ebyenfuna byange byasumulukuka naye nze okuba nti mukama nali musaba omukazi ekyo sakifaako saki twalanga nsonga kubanga weewunye najjange emitwalo asatu okugenda bakulage katonda nga wayogera era maasaawo ngenda ba nga njogera ku bannabbi abo ab'obulimba sigenda kuboogera ku linnya lyabwe nengenda balaga abamu ku bo balina obubonero bwebakozesa magiki zaabwe balina obubonero bwebakozesa mu kanisa ngera akakabonero okalaba era waliwo n'abatapinga ku mafuta ago agakabonero ako anti jukira fetufenna we tuba tuwulira enjiri nze katuuti abaana ku kyaki osanga biigizisa twagala kubeeranga mu kyumba kango yekyo yeebazibwe osanga nga basaba mu nnimi kuba nga nsaba mu nnimi kakati nebali balina n'obukodyo bwabwe nga akikozesa mubiri gwe naye nga mwakimanyiira mulabanga ekya bulijjo naye nga kakodyo ke kakozesa era ngenda balagayo abasumba nga basatu oba bana bemusinga okulaba nti Katonda bakkiramu e Kampala n'akakodyo kaabwe nga ko tebakakyusa nga buli lwa sande akakola w'obanga tokalabangako ogende ku sande eddako okatunuulire era osigale ng'okyaliyo wetumala wetusigala nga nsiiba kati balangirira okwebaza balangirira okwebaza ekkanisa z'omukyalo nga bwozimanyi akatuuti kaffe kabeeranga katuuka akaseera nekaneguka nekagwa ate akaseera kendi nti nali nfunyemuko kasente nga ntandisa okuyingiza ku sente naye ngaebyo sibiraba kukyebaliza Katonda nga nze nalookingira wali omukazi aliwa ebirowoozo byona biri ku mukazi kubanga nali mwagala nnyo nebalangirira okwebaza balangirira okwebaza nendayira naye nga mukama wakati nga nsiiba nga njagala okulaba nga nze sitanga kisiibo ndowooza olwo nga tuyingidde emyezi ng'ebiri emeka nga sitanga kisiibo wabula ngenda kimu mukama era nga mukafo kange nga ngendawo ne musisinkane buli lunaku waliwo watereeza omulundi ogutaabanga gumu mu lunaku natuuka kaseera ng'omusajja simulaba kaakati wemala okuyingira wemala okulangirira neŋŋamba ngenda kugulira abantu bonna bonna bagenda okujja mu kwebaza ebyokunywa amazzi ne soda eccupa emwemu abantu nga si mu kyaki kino ekintu njala bakiwulire bulungi nnyo ndi kwogera ku kirungo ekyannyamba okwogeramu ne Katonda mpuliriza nange nga mmala weeyama neeyama okubagulira ebyokunywa bonna ne mugamba mukama naye balijja 10 amakanisa g'omukyalo ge makanisa agakyalimu Katonda agakyalimu obumu bebeekwata amakanisa nga 15 ate bonna ne bajja ne bakola ekintu kimu kakati mukwebaza abajja abantu bangi naye nali nguze soda n'amazzi abamala nga bimala era nga ne sente zange nyirawo eziri kwa laati singa biggwawo nga ndeeta ebirala kwolwo nga ngambye sigenda kuluddamu kulaba katuuti kagwa mu kyaki nga tukyazizza abagenyi nga katuuti nkaguze kwolwo neewaayo abamanyi ekkanisa y'omukyalo bagiyita Life Bible Churches ekkanisa eyo nagigenda eri mu kyalo tuteme muli n'emiti n'obudongo netukuba netuzimba ekkanisa nga nnene tugimaala n'obusa ne kungulu kwayo tugimaala netufuna kala netufuna ettaka ly'ebiswa
ettaka lye binoni noni ye toli etusime mu toyi ne tugatamu bongo ne tufuna amanda gale niyo ne tukola zikala na sura nkole ekiro kiramba ngati nasiba ngandi mukusiba kwange katoko simanje najanga manyi ne nakikola nganga nyina amanyi okusiba okwebaza kwa gwako we kuti wepa ninzira wa nde waka ne nzire waka ero waka mutiti yange tundubali lyange ate ne kyali nali nalaira nde tundubali agamba mukama sida musula mutundubali sura ne muchachi ate wansi kuchiwembe ate chachi tetu yali ko nziji nga teri muchala inza kwebwa musente zigula luji Mwalinga mchangala. Nibira changala. Nenga tuwajizimba tujisiga burunja kasaka feni. Tujirongo sani nyirira. Kakati. Ninyingire kamisa. Enda kukufa inatandi kukusiba. Nala mkama. Ebyensibyo nani mbifuteko. Njagala gwe. Era nabiranga munda muli. Nabiranga mukanisa munda. Sabi iranga. Sa wenavanga mukulima kwange. Mwingira kanisa. Nga tunabira awo. Batu kaniba neta mwa. Nimbe tondi la nintani kubwa senyeze nkwe, nsekeseze nkunga mbaletela, balike kungo bawa wakuma kuchachi, wabira kuchachi. Balike kungo bako, nintani kango kubwa guliranga yewe kumatoke, kubaletela kubinansi nanansi basikilize. Balike kungo bako, kubange kanisa weyali, walu omu lokole yali awadaba, lokole bazimbe wonga ata yasula manju. Katina ino musikasika, anja gala alike kugula wo. Mbwinti wendakola, mbandi yao, ne waite nako. Era zaayitawo naye ennaku z'omwezi abiri mu ttaano ne nja nfuna ekirooto ng'okwebaza kwawedde nga wiiki emu ne nja nfuna ekirooto nga mpulira nkitegeera ng'ate nkiwulira nti si kirooto kya bulijjo waliwo omusumba omulala yali neyibba wa musumba waffe w'ekyaki yaffe yajja mu kirooto ng'atamidde Ntunuulira nga naye musumba anywa omwenge. Olina ngamba nedda. Nkikozesezza nga kabonero kakujjusa. Ajjudde. Kubanga ate gwe amwogerera. Ajjudde. Ajjudde ki? Nanga akango. Nzize wanene okugamba nti nkwambaza ekitiibwa. Nkwambaza ekisa. Saba ekitiibwa. Ningina nchikana musomba ya gambe jemiyo jewa mu. Sitani ya kwamba. Saba. Kubanga kutula. Kaja uotu kuse. Owedi. Kutula. Banai na kutula. Na yongi la buyongezi. Yocha. Kakati. Nganze tebanzi kiliza buu ila katuti. Tebakuwa yoka chance. Na ye. Nganza kulira babuli zibenjiri. Yobu eru. Yobu eru ya. Ngeba kwesiga. Kati yo katali, ngaba nesiga kubanga, nine nsonga zempo muntu okukiriza okulokoka. Ate wali wagwamu ensonyi wali ku street. Aha. Ate nga n'amazina, wintandika okuzina. Obulira wabira mu dance. Era, nakati. Nakati. Hey. Wemba mbulira enjiri yange. Soka nemba kubira amazina ne gabasika, ne bajja ne abadinya onemba wensonga. Iyo. Kichitone mugama naye akikuwa. Kati bwe nzinanga. Nga bayimirira ne bawuliriza era abantu bajjanga jjukira nali nakogga olw'okusiiba abantu bajjanga ne bagamba akakalenzi ketwalabye nga kabuwulira ne tugaana naffe katusabe ekanisa yagaziwa musumba n'atandika okunjagala naye musumba oli yali tanjagala bana yali tanjagala yatuuka n'akolesa ne statement ew'omukadde w'ekanisa n'agamba nti akantu ako nnyongera gye nkoma okukakyawa ate ko gikakoma okunjagala. Nensirika, nzibi byonna byonna ssaabifaako, nabitwala ng'ebitaliiwo. Kakati, mba ndi awo nga nfuna gundi. Mba ndi awo nga waliwo omusumba eyansanga mu katale nga mbuulira enjiri. Nga mpitako mu kyaki ye. Kanisa ezimu kuziriranye. Ogenda owereze. Ngere mpereze. Ngamba munnaye sooka osabita musumba wange. Ng'awandika bulungi ebbaluwa. Musumba yaseka agitunuulira. N'aseka n'agamba, genda. Ningenda. Nga alinga ajeregerera. Ngakimanyi sinna kye nsobola kukola. Ningenda. Bwe natuuka ku katuuti,
katonda yampa kusomesa ku kimu kya 10 benatuka yo nali kisomesa ako omuntu omu kubachala bali basembye mabega nalyoka abuka natandika okuduka emisinde ngo butebe wabo kubeli najja nantomera nengwa wenti nekubwo mutoku kisengwe nempunga mukone imala nenyimirira nenekunganya nonye moyo amukama yalazenga simulaba emukama nemukama liwa nino nkuweleza banku babigondi mkuswala buswazi na vayo nga spuri ya siyaga la kukula chini kudamu kudamu na iwe imbanga nga nyimu kaneteleza nesi mula immediate nenezira mune ndaba nempuri ya dobozi nga linga amba na kuamba ze chisa saba mukama kuwe chitiwa kasana chulida wenti nenekunganya nenteleza linga amba ha ba ashaba waneno mubele stede kubanga walu katondo mula kwa gendo kusumulula wanowe njogeria na yugiza osoriti nga atenja gala laba chikola chikola wata chikola ugezesa banange na yuge omulala na avayo hey. Na asha niba mkwata nina kanjogira omulala nga siga amba ntio vampuli ledoboze munda munze nga liyo gira ntio gira gocho ya gacho wabula njagala confirming nga dadana ninechisa inze kango onkola research atente kamucho nachi nsopola okumanya ichikwata gana katonda waga waliyo omulala nyinga waliyo omulala katonda gwa sumulula bana ino mulala najja naye mukama nsaba abere kuno basumulawo basatu mu side yenu okiraba nya side yenu ina basumu anjagala beko basumula basatu kitufu basatu benyini be basumulo kalenga so wala kubera deliverance bikola mukama wayogera ko danange samanya kanenzira mukasufoka ngene mukama kama asasira wayogera nange nsimanya naye kwega ile damo yogereko nango mulundi omulala kakati mbandi yawo ndi munimiro ni masawa musa munana za mutuntu nga ndi mukusiba kwange nokusaba kwange sayimiriza nawulire dobozi nga lingwa konge dobozi lijudde ntisa kino nali sebase nali si nache nali ndi mabulimi ngate munana nsigendi nga wendengera wenti nengera kabati ko kuchachi eri ngeno nayo nayo nansi kone side yeno nayo nansi ko nepulire dobozi nga lijudde ntisa na manya gatenkanika edobozi eri ngendo kulijukiranga nga nalindi ulideke mabega newe nalinga ndi ku street edobozi eri nali uliranga ko nga tolitegera we nabuza nga ko nebangambo bo busambwa boyita abantu ekiro obukalabanda obo, ah ocho bolinga nge yaliyo olinge yaliyo obukalabanda nebangambo bo obukalabanda nensabira obukalabanda obukalabanda tebugenda edobozi lyampita kuluno ennaku ezisinga obungi zonna lyampita ngo mulundi gumu ne kuluno ekyenjawulo ekyaliko lyampita nempulira nga nfreezinga naye we limpita neŋŋenda nempulira ate nga nzikutanga ninga nga alina amaanyi muli munda munze agalwanisa edobozi nentandika okuba faya zewe naliwuliranga nkubbirawo faya sasabisa dobozi salina menta Gwema nisitani alundi. Nze sayi na menta, sayi na musumba mfako. Ainza kunyamba kuhuli na malogo uzago. Na inza kunyamba kunyonyo kaka. Wefanga kuhuli ka. Nefanga kuhuli ka. Kaluna uli langa malogo uzago. Ebintu ebya mnewo nyisangenyo. Na vye uzanga kumusumba. Na vye uzanga. Ya ngamba kakalabanda. Kakubefaya. Kakati mbandi yao. Ebego ziri uli malogo kunji nyambara. Ya mpite minundi sato. Ili ngamba kango. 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 Nempulira nga nafuye nnyo nendi kuba faya era nenekulula nenkwata ku nkumbi nga mpulira muli munda munzi omwoyo gwange gulinganga ogukosoba gulinga ogulina amaanyi naye ate era nga mpulira nkyawakana nti nno kalabanda kubanga bali bakizimba munze nti kakalabanda kekayitawe katyo kaakati neŋŋenda ku kyaki nekulula neŋŋenda nenyingira ku kyaki nentuuka wali ku kyaki nenyingira nayingira nasanga basiiba beebase kubanga olunaku olwali lwakusatu nawulira nga nkooye nenkwa wina kwenye nebaka. Kasa nebaka. Natandi kukulaba. Ebintu nga bidda mabega. Ukutandi kila kuluna kuru. Nga andaba kula mungu wangu wukade. Nga waluo point. Ezira gantino. Nalimpu lideke dobo zili neno. Katonda yaliampi seko. Katonda nalimu labieko. Nahinga sivi uliranga sivi tegira kurungi nina. Nenzo kuka
kati e kati nezu mbasi na bakuzuka edobozi yeli mu kirone lingamba kango weteketeke mu kifocho wali wenyine moyo mtu kiliva genda kujja kusinkane eliyo ataka katenti ewe nateka kateka kusawa wezi tine wezi weteketeka genda kujja kusinkane hanze e agenda kujja kusinkane neteketeke nemubuza mu kiroto mwenyine nembuza gwatani angamba nangamba nze ndi muweleza ndi malaika bulijombera nawe ngangiza ko nyokogera nawe ninge binjugira nawe bina bina tobitegera naye kuruno moyo mutu kirivu yagenda kuchalira genda kuyiteketeke nange sawa kasazawe kazawe ranna zirinda ngabulinzi kolo nalabe nakutezicha nakuwaita satu olunaku lunituka masawa zinyini na naba bulungi enyambala bulungi nyo nenetegeka nenenenya nenetegeka bulungi nyo mbandi yao nendaba ekitangala nga kiringa nga flash yesimu naye ate nga kyenja ulo kyina tekyasirika tekyalekerawo wabula kyalinga kijja gindi nentandika okuwulira okukwatibwako okwenja ulo munze nga mpulira waliwo entudde jukira ali ntudde mu kafo nindiridde mukama meditate nze nintandika okuwulira nga nnyimusibwa bwenti mpola mpola nsigala nga sitegedde bulungi ninga mukama kasooka atuuke bw'atuuka njogere muko naye kakati mba ndi awo nga mwoyo mutuukiriva nga antuukako bw'ati nimubuuza yegwe mu mutuukirivu nga sebase yegwaze okunona nti era immediately nalaba omuntu gwe nalaba mwoyo mutuukirivu gwe nalaba yali ali mu kifaananyi kya muntu naye ng'obunene bwe nga oba omutunuulidde bw'oti osobola okutegeera okulaba nti foomu ya muntu naye ng'obunene bwe ali mungi ng'alinganga nze ate ali munda mu ye nga mbuutikira naye ate wanina ndaga ng'ataddewo ekibatu ng'akimpa kati munnange nga nange nyimuka kubanga nali neetegese bulungi nnyo nga ne mama wange nali mukubiddeko emugaa nyina gye ndaga naye nyinza obutadda kubanga nali mpulira muli munda munze nga ndowooza nyinza obutadda mukubeera muki kuba mulamu kuba kali nti mwoyo mutuukirivu ajja okunona okuntwala kati nga nkola ki nga mpulira eddoboozi nga lyogerako nange nga mwoyo mutuukirivu antwala nga nzikirira nga tutandika okutambula nga ndaba ntudde ku kibatu kye bwe nti netandika okuyitambula nga tugenda kati mu lugendo lwaffe twalabanga bwolaba enguudo nga Northern Bypass oyo nga ndaba oluguudo olugazi olulungi nga ndaba lulimu ebintu bingi naate byonna nga mbiinako obuyinza nga singa ngamba nti nve ku kibatu kye ngende nvuge emmotoka eri ebbali wali nga nsobola okugenda nengivuga nga yange nga nkiraba ngera nkiwulira nga sente zonna zonna nziraba ngera ntuuka nenjagala nveeko ne ku kibatu kiri ngende ntuuka ninga naye kansooke ngende nemwoyo mutuukirivu bwe ntyo nga ntambula nga wagenda nnyumiza ebyawandiikibwa nga ngamba ekyawandiikibwa kyeyasooka nga okunyumiza nkiŋŋamba mpita nange nnaakuyitaba ne nkwolesa ebikulu n'ebyamaanyi by'otamanyi bwe kityo ekyawandiikibwa mu Yeremiya 33 bwe kityo kituukirire nga ge maloboozi gannyumiza naye nga mpulira amaloboozi masendeekerevu nnyo nga galimu amaanyi agakusa omuntu ng'oli muyala nga tosobola kulaakinga kyakunywa oba kyakulya nawulira nga entiisa muli munze kati nemubuuza nga tugenda nemubuuza tulagawa
nangamba kati kuno nanga nyina wantu wa mirundi ebiri okutwala nienda kutwala muguru kutwala ne magombe na inga kutwala gwa gendo sala uje ugende ugenda ya gami bidi bifo bibiri bibiri londa ko londa ko no sinonde ko gwa basala sala u anti na ye wa olaga kati muganza ali wo ntwala nimuganza ntwala muguru aga magombe ko ngatide sigenda genda yu nawemba ngangamba nangamba okusala ko kuli eligwe go sala wo obo sala wo genda muguru ogenda muguru obo sala ziko genda magombe ogenda magombe nga nenyiga mukubo nga twenyiga mukubo nga tutambula kati bwe tutuuka nga ebintu biri byonna binanda bambiinako buyinza mwala tugenda wa tuli kukubo liri eddene egazi eddungi endabiko bulungi kakati nga tutuuka wetuwetera wetulinga wetuwetera nga ndaba ekkubo nga liweta ndaba lino ate emmotoka gye ziraga ennyonyi gye ziraga abalina ssente gye balaga essente waliwo nga round junction wala gali yamakubo ngali yawulagati nensalawo nkwate lino nkwate lino nkwate lino nkwate lino sigende eno ewabinoonyayani naye wakwata eri ennyonyi gye ziraga motoka nga tufuwa yani banga lyetu kubanga mubi mukubye nali nsabira naline na ku mutima gwange nga mabanja gafuka mabanja nga nyine nga kyenyinza okukola okujooga mukazi wange n'akomawo kufuna akasente nga ndaba zonna emmotoka nzira binyonyi zikwata eri bintu kikwata eri ate nga buli kimu kiinako obuyinza wenaakwate obusalawo nti kino kyekyange konzi kankwate eno bannange nakwata eno nga tugenda twatuuka ekkubo eryali egaze ennyo lyagenda nga litandika okubeera nga lifuka nalo lifunda ne ligenda nga lifundira buddala we liti tulina we twatuukanga nga mpulira amaloboozi ag'obulumi byabadde byobulungi ate amaloboozi ag'obulumi obulumi ebintu byeri byamagombe oba ebyeggulu byonna gyebiri eggulu gyeriri n'amagombe gyegali lino ekkubo lyewali okutete no lyali liragawa ekkubo lino nali nkutte eyali jjudde ebirungi mu kutandika nga lijjudde ennyonyi na ssente na buli kimu kyonna kyonna kyenneetaaga ekkubo kituufu nagenda okitegeera nga lyali lintwala magombe kale oli mulabi mulungi era muliza mulungi wa Daily Still Hope nagambye omukulu tumulina emboozi yonna ojja kuba ogifuna obutambi bwonna newaba tetubumaliriza lunaku lwaleero omukulu muweereza w'omukubira essimu ng'oyogera ku bya Mukama ayinza n'okujja nga tanaabye maaso ye abeera mweteefuteefu okujja okuba ng'ate abaweereza nti mwe bakama baffe Yesu yagamba anaabeera omukulu mummwe aweereze ki baali bakayanira bukulu nti Mukama ffe onoogenda ani agenda okudi n'agamba mmwe anaabeera omukulu mummwe ayina kuba ng'ate aweereza banne so ono ye waali okuba ng'akola ki abaweereza olw'ensonga lwaki yazze nakola aka vidiyo awaliyo obutambi bwe nafuna n'abulaa n'agamba njala kujja nambulula ensonga ezo kirabika mwandibanga mwafunako bukiriipu butono ebintu ne mubigwa wakati naye naffe ne tukkiriza Daily Still Hope n'esobola okuba ng'ate emuleeta wano ku Alinisa Hotel mu kibuga jinya jangu awantu walungi nnyo wali kkulu mu kibuga wakati naye ate towulira kerere olinambaga mukolo gwonna jangu ebintu bisobola okuba ng'ate bitambula bulungi nayagambye mu abeetaaga linki olina ebikusumbwa especially twogera ku Dreams sabaawo linki gamba njagala linki awo mu comment oba ku namba zaffe ez'essimu 0752234 ane 0768 atusobola okuba nga tukuwa linki tuba mu nsi ya mwoyo nga tutaganjula okwolesebwa n'ebirooto ate byonna Mukama asobola okuba ng'ate akuyisaawo n'asobola okuba ng'ate akuwanya tugenda kuba nga tuwummulamu katono atugenda kumawo n'ekitundu kyaffe ekyokusatu naalo ng'ali ku kamera okuba ng'ate akusikira ekifaananyi ekyo katukomeko